abantu okuva mu ssaza ery'e Bulemeezi bakedde ndejja wagenda okuziba omuzaale wa Kabaka ag'omulundi ogw'enkaaga mu eno ogwefunira ku bujjanjabi waweereddwa Ssaabasajja bajjanjabiddwako tolina okeberebwa endwadde ez'enjawulo ne yeebaza Kabaka olwakino ku mukolo guno omumbejja Joan Nassolo yabadde omugenyi omukulu ng'agemye omwana kusa n'okulamula ensisi ez'enjawulo okulaba nti abantu ba Ssaabasajja Kabaka bafuna obujjanjabi omumbejja akuutidde abantu ba Kabaka bulijjo okwekebeza kw'otadde n'okwegemesa endwadde ez'enjawulo asobole okubeera balamu obulungi nga n'abaana abato tebabasuliridde mbakubiriza okwekemesa endwadde zonna ezisoboka abaana abato tubafeeko mu ngeri ey'enjawulo okubagemesa endwadde okubajjanjaba n'okubaliisa obulungi ye ssentebe w'enteekateeka z'amazaalibwa David Mpanga yebaziza ebitongole byonna ebivudde omuli ebyobulamu n'ekyamateeka okuwa abantu ba Kabaka obuweereza era nneebaza nnyo ebitongole byonna byenyigidde mu kaweefube ono nga sisobola kwerabira Rotary Club ye minisitule y'ebyobulamu Prosperous Nankindu Kavuma ajuukizza abantu ba Kabaka okwekebeza akawuka akalwaza Mukenenya naddala abasajja nga Kabaka bw'abakuutira bulijjo abasabye okubukeereza enkokola okweta ku mazaalibwa ga Kabaka tugenda kubukeereza nkokola okwaniriza Ssaabasajja Kabaka wanondejje secondary school we twogerera ng'enteekateeka z'okuyoota ekifo agenda okubira omukolo ku kisaawe kya Ndejje secondary school ziwedde nga n'embuto zivuga ebintu bingi okulinezibwe mu butebekosa n'ebyuma ebyabukedde ttivi byawanikiddwayo dda okukoleza omukolo guno obutereevu okubira ddala ku makya kangaawo ntege Fred Sikamira alambuludde ku nteekateeka nga bwe ziri enteekateeka nnungi nnyo gyetukoze era ekifo kyonna kiyoyoteddwa bulungi nnyo parking ebifo byonna weebiri abantu banaapaakinga baabatuze b'ebbombo babukeereza nkola okukola bulungi bwansiki beteekera omukolo ogw'enkya bakulemeddwa mu kansala zina Nassolo nga basookedde mu katale kabirimu ne beeyongera mu bifo eby'enjawulo abayi ba kabayizi b'amasomero n'okuzimba ebiyitirirwa okwetoolola ebitundu bino leero njagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okubeera nga tukyalidde Bannabulemeezi guno mulundi gwakubiri naye leero ali mu kitundu kyaffe eky'ebbombo era agenda kubeera Ndejje era tuli ku mulimu munene nnyo ogw'okukunga abantu basobole okubeera Ndejje mu bungi olunaku lw'enkya nneesunga okulaba Kabaka ng'agenda kujja nneesunga okulaba Kabaka ng'aze kulembeera ate omwami wa Kabaka Kasimu Ramadhani akulira abanubi ebbombo ategeeza nti bonga abanubi basiimye Kabaka okubalambulako ffe ng'abanubi tusanyuse nnyo leero era nga bwetulaba tuli mu kuyoyota tuli mu kukyusa era twasabye eddambu Ssaabasajja wakiri ajja kuubako omukono oba atambule naffe mpola mpola masitula navuga Ronald Kakosa ne Julius Kiguli bebakusakidde Gulen ku Lwabukere TV.